Okay guys, Benita finally yatusedde Uganda. Era otwogerera sacha mukama bebamu kuba mukimye. Benita ali Uganda nagwe. Nupungeri n'amanyi. Ati kigwe Benita ali Uganda. Benita ali Uganda. Ebyaddala bamugoba. Gwe. Benita. Tutwogerera mwana muwala Benita abasinga obungi gwamanyinga Madam Violence yatusedde mu ggwanga Uganda. Abaana ba NUP balaba edduka bamugambye nti osaaga ojja kukomawo, era tulabyeko kisa kya mukama yamunoonya ku airport n'agamba nti ayagala alageko aba NUP nti NRM kibiina kinene. Bino byakweragako. Oli yasooka n'asuubiza obukadde 37 ne bugwa butaka. Netuwulira nti basindise emmeka ate bagizizaayo. Kakati ono agamba nti ayagala kakasaba NUP nti NRM yeefuga. Byonna byonna bigenda mu maaso, bo bafuutu soldiers beeyongera okuba nga bawaga bagamba nti akalyadda kaddadda nti kabakirabe bonna bonna ababadde beerijjira ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu balabire ku Benita. Akamanyiro kabadde kasusse. Kakati gwe lumba enkyukakyuka, lumba omukulembeze waffe ng'okimanyi tolina kyofiirwa. Abaana tebakyerega nammwe. Balumba bulumbi kikampani ky'okolera, comment section ng'ekaaba. Onaawulira ne bw'okweka omulimu gwo bajja gunoonya. Wano waliwo ba investigator bali abakambwe. Mugenda muzunga muvudde mu ggwanga lyammwe olw'okuba temuliimu mirimo. Mugenze gye mugenze ate naye mufuuse ebizenzengere. Kati ffe tubakolere ki? Ate mulowooza ffe tufiirwa ki? Tetulina kye tufiirwa. Batusiranya dda myaka 4. Wangi taata? Kati gwe tulumbe ng'okimanyi nawe tolina kyofiirwa. Bw'obeera muyimbi ebivulu bitegeke ng'okimanyi ojja byebeereramu. Bw'obeera ng'olina edduuka ku ground ng'oli munyampi ojja kuguza banyampi Bannayuganda bakoowu balina obulumi bwabwe mu beesonyiwe. Yesu ye mukulu wa London. Ate era tubadde tuli awo noono n'ayolekeza Benita ebigambo. Nnyinza okugamba nti kitokota nga sisaanikire era abaana bali redde okubanga bamwaniriza. Benita mwana tukulikayo bannange. Nze ne bw'olaba nsinika ekinnya essanyu linzita. Kati naawo kale tetukyayagala muntu yenna wano agamba Kyagulanyi talifuga ng'ali ku mawanga. Mujje politics tumwogererako wano ng'oli ku ground egwowagira owagira wano. Ndabye kisa kya mukama akukimye which is okay. Nze government weba yakuwa kalimiti is okay. Naye njagala muwulireko ku mpewo ya Uganda. Mbagala wano ku ground. Akati wante tulina buzibu. Era nze olaba nga nzizeemu okunyegako. Koli ku ground. Wano ku ground birala. Omusana gutwokya ffe boolaba. Gweno bagenda kuwa ku sente nazo tezirabika. Wano ku ground leka we tuba twogerera buli kimu. Naye nga otherwise welcome back home. Ne wabadde otugambye ogenda mu America. Anyway. Kyali ku nsonga za Benita ate munnange eno ne Vinka kitokota nga sisaanikire. Abaana bamuyisizaamu eggaali era bamugamba nti tebali beeteefuteefu okubanga bakola ki bagenda okumuwagira ku show ye nti kubanga wa NRM. Vinka nga mutandise omukwatamu ku ssaawa esembayo. Kye mwagala omukola mukimanyi mmwe. Baana ndaba mwatandise for you yonna ejjudde Vinka wa NRM. Vinka wa mulowooza Benita tebaamumaze kati baagala tandika Vinka. Kyokka ayina ekivvulu. Ate Vinka y'omu ku bayimbi abayina likodi ey'okufuna abantu naye ndaba for you page. We bintu bino gw'obirabako. Oba tonnabira akirikikana mu kafaananyi kawe njono ku akaunti yange olaba amawulire ne videos endala ngenda kupostingira ne video ng'abaana ndaba bagamba Vinka ekivvulu ne stage. Mbu stage nnene naye ba NRM. By the way Vinka kyemmanyira katawagira NRM naye omwami we yeesimbawokko oba ne bamukuba akalulu. Yes, ate omwami we wa NRM yegira ku tiketi ya NRM.
bambi alajana era okumanya nga alajana avudde njogera ku Vinka n'abajukiza n'obajukiza nti yakolako oluyimba ne Dax Vibes. Vinka agambye forget I supported my man. Kakati ogenda kutubuulira lwaki yo wa maani wa NRM wa NUP. Kitegeeza nawe sente za NRM mwami we zaaleta nawe oziryako. Sente z'Abannayuganda abanyigirizibwa. Ate zitonneegayirira zesigenda kujjayo show yange. Eyankya kutaddeko show yankya leero press conference yange. Wegayire Bannayuganda boy bagamba nti official jjayo show nyunda jijjayo. Okiwulidde naye kitali ekyo Vinka sigenda kujjayo show. Mwaliwo nga Bannayuganda banyigirizibwa. Mwaliwo Bannayuganda nga basula enjala. Vinka waliwo nga Bannayuganda moralio temuli muddaga Bannayuganda bafa mwaliwa. Okiwulidde kakati sigenda kujjako show njikutaddeko. Bannayuganda mujje ku Freedom City. Ate bojjano yogenda ngo obulungi ku mulyango n'ogamba ndi wa NUP lukulwe mugenda yingirira bwerere fena tubifiirwe. Okiwulidde fena tubifiirwe sigenda kujjayo show Vinko jja tubulira ensonga lwaki omwami wo wa NRM wa NUP. Tambuza video account ogi following sagala sana nti bambi mu NRM yali awagira bbaawe jjukira omwami we yali yeesimbyeyo ku kadi ya NRM of course nga tasobola kubanga ate awagira yadde teyayitamu bano kye bamugambye nti lwaki tewagamba mwami wo ne yeesimbawo ku kadi ya NRM. Tuvuddewo ensonga z'omukyala eyassa abaana be sitole eno bannange eyongula amaziga era omukyala gwe ategerekeseeko mbu ye Meide abadde annyonnyola biki ebyabaddewo tujja kugenda mpola mpola tutuuke ku ntandikwa y'enkomerero y'ebintu kano balutuviire ku ntono. Twabadde wano nze simanyi oba kiki omusajja yazze we yazze zaabadde saa 9 n'atuuka we yatuuse yasanze taapu eyo nzigule ey'amazzi nga tetumanyi nti omwana omuto agigudde n'abuuza ani akoze eki agudde taapu ffe ne tumugamba nti tetumanyi kirabika mwana omuto n'atandikira awo kola ki okubanga ali kuyomba nnyo n'ayingira mu nnyumba buti abaana ne bafuna okutya ne badduka mu kisenge beggaliza nange ne ngamba nange kangendewa mu luumu yange bino biringa ebikaaye buti ye mami n'angamba ati buti mwenna mudduka muli kundekaze kawano ku dining nze nti nange ngenze ewange we yayingidde mu nnyumba era n'asigala ng'ayomba nnyo era ne batuuka okwegwanganako nga baagala ng'oba balwane. Buti omwana omu n'akwata simu n'akubira mukwano gwa taata we najja omusajja oyo we yazze era n'ayingira ne babaako bibayogedde awo ne bakakano ne bafuluma bo ne bagenda ffe ne tusigalawo waka. We twasigaddewo waka nga tewali buzibu bwonna buli omu agamba munne nti bannaye tukuliko olutalo luno kino kizze kitya bwe tutyo ne biggwa. Buti zaabadde ssaawa nga 11 mami n'afuluma n'aŋŋamba ŋŋendako bbunga. N'afuluma wabweru n'agenda nze sisitimu eriwo baŋŋamba kayitako mmala okutereza abaana balidde omaze obanaaza oli waddemba okwegendera mu luumu yo era nze we namaze ebyo neneekuba luumu yange mami we yakomeddewo nabadde mpulira nga ggulawo geeta ayingira aye ebyaddiridde sibitegedde. Tole tuwulidde nti omwana omu omukulu yamutemyeko omutwe abamu n'abafumita ebiso mu lubuto naye yagezezzaako okwetta naye teyasobodde ye kubanga afa. Katweyongereyo n'esitole batunnyonnyole. Omukyala oyo assa abaana ow'ebbunga kigambibwa nti omukulu amutemyeko omutwe amusaze obulago then waliwo gwafumise mu lubuto omulala bamutute mu ddwaliro ng'ebyenda biri wabweru. Kati ate omukyala naye yalabika agezezzaako okwetta naye tekisobose n'akuma ne ku mmotoka omuliro kwegamba abadde n'obudde obukola ebyo byonna ku baana be. Tetuganye bagamba nti babadde n'obutakkanya n'omwami we nti omwami yafuna omukyala omulala naye teriyo kintu mukyalo oyo kyagenda kwejjusa nga kikolwa kyakoze baana. Tolaba nti osobola okuba n'obusungu oba oli awo asse abaana abo ababiri abafudde nga alowooza muli agenda kulumya omwami kuba kiyinzika okuba nga singa omwami abadde mu nju eyo yandimusse olw'obutakkanya bwe bayina bwe bagamba nti bwava ku mukyala gwe yafuna omulala naye teriyo kintu kyagenda kwejjusa
ekisooka kya byonna ali mu ddwaliro e Mulago naye ate alina okuba nga agenda mu kooti. Bagenda kumusiba ogw'amadda n'omusango omulala gwe bayita ransom. Kakati teriyo kintu kyagenda kwejjusa nga kubeera mu kkomera ng'okyalina kwegamba ng'okyalina ebirowoozo biri n'engeri kuba yekka yamanyi engeri gy'asseemu abaana bano, engeri gye yabafumise. Kakati bigenda kubanga bimujjira mu birowoozo bye buli ddakiika, bigenda kumutokyalinga era omukyalo oyo bw'aba tafudde mu kkomera olw'embeera gy'agenda okuyitamu simanyi, kubanga tufunyeeko abantu abafaanana bwe batyo kwegamba natta abaana. Mujjukira omukyalo oli gwe bawa death sentence. Omukyalo oyo yakuma ku mujja we omuliro ng'amanyi nti mujja we agenda kufa ne bba waabwe, naye mujja we teyafa, yasigala mulamu. Abaana be baafa, yes, abaana be baafa. Kakati omukyalo oyo yagamba nti yejjusa era yagamba nti singa kisoboka yandifudde. Kakati ye mukyalo ono yekozeko obulabe n'alowooza oba oli awajja kufa kuba alabika nga yamaliridde, kuba omukozi agamba yafumisa abaana oli gwe yasazeeko obulago nga ebitundu byabafumisemu biraga nti abadde amaliridde, nga bwe basoma omusango gwokero nti ebitundu byasalamu abaana ng'amanyi nti bano wenna abasala wano bajja kufa. Omukyalo oyo kye yakoze. Kakati ajja kuba mu kkomera, ajja kwejjusa. Waliwo okubanga wassa omwana atali wuwo naye nga n'abaana bo tosobodde kubaziikako olw'okuba gwe wabatta. Ne Kabusiru oyo akuleetedde okugamba nti kanzita abaana olw'okubanga omwami wange yawasa. Bannange ekigambo laavu tukiraba naye kituleetera obuzibu bungi nnyo. Kakati oyo yeesanze mu mbeera eyo, oba yabadde alowooza ki sikitegeera. Agenda kuva mu ddwaliro already alina ebisago, ali mu bulumi, ate agende mu kkomera ku bbanga ly'atamanyi. Kyokka ng'aluuzinze n'abaana. Kyokka nga n'abaana abato bajja kula bamanyi maama yatta baganda baffe, maama ali mu kkomera mutemo. Obukyayi obwo bwateese ku baana bano abagenda okusigalawo Katonda bwamuyamba tabumanyi. Obukyayi bwalese ku taata waabwe tabumanyi. Kwegamba embeera omukazi ojja agenda okuyisibwamu ne mu kkomera. Kwegamba simanyi na bwe nnyinza kinnyonnyola naye kibi bannange tuyige. Bannange bw'oba ofunye obutakkaanya tojjaawo baana, tojjaawo bujje. Bali abaana bato tebamanyi mwesisinkana mutya, tebamanyi nsonga lwaki omusajja afuna omukazi omulala, gwe n'otta abaana. Kitalo nnyo era kitalo ddala. Mawulire si malungi yadde n'akamu era nga ebyabaddewo bakunyonyoddeko akatono. Byonna bannanga bigenda mu maaso. Ono waliwo sitole gyatuwadde eya Dr. Rina Zedriga juzi waneno abaddeko acting president w'ekibiina kya NUP era nga tukimanyi nti vice president w'ekibiina kya NUP Northern Uganda. Leka lutuwe nga webiri. Musizzaako wenna muna Uganda ndaba yenze Julius Katongole mumira nsanafu. Nze kwogera ku nsonga ya Dr. Rina Zedriga Walu, Deputy President waffe wa Northern Uganda. Dr. Rina Zedriga Walu mwenna mumanyi bulungi owekitiibwa ennyo President elect ow'eggwanga Uganda owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yamulonda okubeera Deputy President we owa Northern Uganda. Na wano era kabwejjungira Ssaabatemu Yoweri Kaguta Museveni bwe yali ayagala okumukwata President waffe n'agenda ebweru w'eggwanga yalekawo Dr. Rina Zedriga. Dr. Rina Zedriga essaawa zino yagenze mu buwaŋŋanguse. Ensonga eyo genda mu buwaŋŋanguse owa Dr. Rina Zedriga ekwasa ennaku kuba omukyalo oyo aweerezza eggwanga lino, yali mulamuzi, abaddewo mu kibiina eky'amaanyi, akoze emirimu egy'amaanyi, naye okulaba nti omukyalo oyo atuuka ku myaka egyo
nolaba nga abasajja babadde bamutiisatiisa baagala kumutta, bagenze balumbye amakaage, bamutadde mu zi basement. Mujjukira nga tugenda mu kalulu yawambibwa n'akolebwako ebikolwa ebyesittaza n'abeera mu zi prison lwakuyimirira ku mazima. Kuba Dr. Rina Zedriga weebuuza yakola musango ki? Era Dr. Rina Zedriga abadde atambula ng'omulaba message gyawa byebyo byalina okuwa ng'omukyalo omukatuliki, omukyala ayagala eggwanga lye litebenkere. Naye we tulaga n'eggwanga we liri, General Yoweri Kaguta Museveni, over to you. Olaba abantu we batyo bali mu kudduka mu ggwanga, olaba abantu we batyo batuuse ku mbeera bwetyo, mwe ne mulowooza nti ensi yammwe, ne mulowooza nti eggwanga lyammwe, ne mulowooza abantu mugenda bafuga nga bwe mwagala, ne mulowooza nti olwokuba mulina basement, mulina emmundu, mulina buli kimu, kati eggwanga mugenda direkera bano abatulugunya abantu, abatema abantu. Ebikolwa bino bannange bikyamu, ebikolwa bino bibi, ebikolwa bino tubivumirira. Era eggwanga lyaffe Uganda tulina okulaba nti ffenna tuyimirira, ntulwanirira ensi yaffe Uganda, ne tulwanirira eggwanga lyaffe Uganda. Buli munnayuganda toggwamu maanyi, buli munnayuganda tuggwamu ssuubi. Tetusobola kukkiriza nfuga eno mbi, tetusobola kukkiriza famire luulu n'etambula bwetyo. So Dr. Rina Zedriga tukwebaza, togenda kuva mu ssaala zaffe, tujja kusabira, tukwebaza emirimu gy'otukolera era ne gy'otukoledde ne gy'otukyatukolerera. Mpola tubaawo munange okuba nga tugakutuusaako. Ate ono munange naye aviiriddeyo, ono nno muwagizi wa NRM akoledde Benita Katambi, naye yeewuunya agamba nti mu bantu bonna okumunona lwaki kisa kya Mukama. Madamu Benita, omaze kukola ensasaga e Uganda nojja raba bakunonye ku kisaawe. Kati kisa kya Mukama mukwano yagujeewa ne Benita. Mutabula kyayi wamu naye kadamu Benita Mission Impossible aborted. Okomyewo ku kitebe ye futu soja wa Nuupu defector omukwano gujjawa n'ekisa kya Mukama wa NRM. Oze mutageti nameera bakubye 10-0. Lwaki nameere ndowooza lwaleero otegedde ngu katoli minisita wa local government act like a minister. Katolaba lwaleero barabebo bebali ne Benita sabanyo siiba Benita beri bulungi. Owulidde? Siri nabbi kubanga olaba Benita yebwarabwara. Kyensuubira generation wano tomusanze osi yamunonye ku kisaawe. What next? Jaja Ichuli au Mulemirembe yara woninga alieni skini namugamba zeni na drone iyi no bwo manyira jango jire ujikwateko eno bataliani namba tekubwa wa de bom katabana ne baja kuchekinga kitufu tekubwa wa de bom. So mukomye bintu byenkwe nkidamu teri muntu asobola kwesiga muri wenkwe
kubanga oli nakukozesa kulya oli mu olukwe amanyi naawe saawa yo n'omukyukira. Benita olidde ki ku kisaawo? Kiki ky'otuukiriddeko kulya? Onywedde ki? Haleluya, haleluya nene, gamba amina. Wabula kichwa hana kila naumiza mugu kweli. Webale kubanga wekumidde ku NCK TV, teweerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, ebisigadde butereeva amawulire tujja kubanga tugakuweera, tujja kubanga tugakutuusaako. Sigala naffe tova.